Ekisooka, waliwo etteeka eryayita mu paalamenti nga teriyamba mukozi akozesa waddembe okugoba wakwagalira okugobera. Ekyo kiri awo. Ekyo kyabantu oba omuntu akozesa waddembe okugoba wonna wayagadde okukola ki, okugobera, naye akuwayo benefits. Kyekisooka. Ekyokubiri, ekintu kyova okwogerako kya ddembe lya buntu, human right. Si bwe kiri? Gavumenti waki esaba okwongezaayo? Lwaki egamba esaba? Egamba mbu waliwo ebintu byetannabateeka bulungi mu alipoota. Waliwo ebintu byetannakuteeka bulungi mu alipoota. Mu kusooka yali esabye wiiki emu ereete, so wiiki yaweddeko, kati parliament basooka ne bagiwa omwezi kumpi mulamba. Kati sipiika abagambe oleete byemulinawo. Byemulinawo. Kakati kintu kiri bwe kiti, ani alina okukuuma abantu n'ebintu byabwe? Si poliisi? Amagye ne gakuuma ensalo ensalo z'eggwanga, si bwe kiri? Akuuma amateeka n'ebiragiro poliisi, si bwe kiri? Kakati akola amateeka ye paalamenti. Bw'emala okukola amateeka agataputa n'awa ebibonerezo ye judiciary. Kati executive yessa mu nkola byonna ebikoze ki, ebiyisiddwa, si bwe gubeera? Kakati ekintu kiri kimu kyokka, omuntu agoyingewa nti ekisooka abaana, ekituufu kiri nti aba Nuupu n'abamu abatali ba Nuupu bakwatibwa, abamu tebamanyi gye bali, abamu gavumenti egamba weebali. Essaawa 48 ng'omuntu ali mu kaduukulu, si bwe kiri? N'alyoka atwalibwa mu kooti, kooti n'evunaana, si bwe gubeera? Kakati bw'oŋŋamba nti emyaka 2 n'ekitundu giyiseewo, abantu abamu tebamanyi gavumenti abantu gye bali, ontege kyegamba gavumenti eri tekyeyinawo. Simple, gavumenti eri tekyeyinawo, kikyeyinawo kyebeereeta ekyo kiggwe. Twagala tukkiriziganye buterevu. Kino ngenda kyogera ku mpewo nga naawe owulira. Opposition yeeyongedde okunyigiriza gavumenti, egikaabya amaziga. Anti kiki kyeyagambye Rocky? Egikaabya. Tosobola kubanga otambula mu gavumenti nga tolinaako bakuwabula. Era parliament yeeyongedde okunyuma nnyo, era buli aligirabanga ku TV nga bateesa agamba nti Ekisinga okunnuma, Katonda atukwasa ensi eno, Rocky ne Salima, era Katonda otukwasa ensi eno yagituweesa mirembe, osegeera? Naye kikwewuunyisa, abantu abasinga ndowooza mu nsi eno balowooza ensi bagiriko baki boka. Bagiriko. Nze nagambye wano, nagambye Rocky, ye nagambye Rocky, nemugamba nti omuntu ayinza okugamba ye babanja abantu baki, gwerinda bebalikwata oba we balitwala owuwo. Oba balitwala owuwo. Oli naayogera nti kati oli bano tebamulinaako yadde kika, ali mu parliament yerira kasente ke, kati batandika biki ebyo, tebakyajja mu parliament, babanja abantu baki? Nogamba naye nga gwe omugamba nti lindako abo bwenamukwatako. Nze lwaki njogera ebintu bino nti njaga kuba on record nti nange nalwanirirako abantu, ate abasibe abo boolaba sebo babeere nga batuwuliriza. Era sebo bagenda okukwata okutwala mu University of Understanding nga bagamba nti wayi Lubowa Kyemba ono tumuleke. Tumuwulira. Atwogererako eddembe lyaffe. Naye byonna ng'obyogedde, nja kuddamu nkatiriza ensonga eri. Lwaki gavumenti erese embeera eno n'etuuka okusajjuka n'ababaka okutuuka okwebalama paliamenti nga bye babasaba babimanyi? Baveeyo obuvi bagende nti aa, tukooye, mwagala kibalama wuuno. Nga kiggwa, nabano baabano, nabano baabano, nabano baabano. Temuddamu kutusumbuwa. Nga kiggwa. Ani kati? Banyonyole bali. Banyonyole oba tebaliiyo. Balagawa? Bwaba agenda kuba ki?